mwabale kwekuumira ku mukutu gwegwana lifestyle amanya nze asega amarishidi najye musizira okubeera nga mugoberera amukola kyamaani nnyo wanyini ddala katika akati Bajjo afuba nnyo okulaba nga atlistiko buli wiiki yabeera omutwe mu mawulire ge Uganda eri wiiki waba ayogedde kino eno ng'ayogera ekirala luli ng'ayogera kino luli ng'ayogera ekirala bw'atyo n'abeera keraki menteyininze okumala kati ndowooza emyaka giweze emabega kaawo mu kuziika omugenzi Bebiddeewo mu bitundu byeye Mubende okusinziira saba kabona ajumba aligaweesa alina ebigambo byagenda maaso n'okubeera ng'ayogera kosa n'okumenya omusalaba Bajjo mu mbeera bw'etyo n'agenda maaso n'okuba ng'alina by'ayogerera abasamize kulannama yamwambalira era ne Bajjo teyasirika bw'atyo n'ayanukula mu kwanukula kwa Bajjo bingi byayogera ebigambo ebitayisika mu kamwa kosa n'ebyo ebisongovu ne kulannama n'alumba mu mbeera bw'ekyo ekyo wekyavuddewo ate yagenze maaso n'okubeera nga alina by'ayogera ku mukyala eyasibisa Maulana. Omukyala yasibisa Maulana, Maulana mulinamu abaana basatu era mu mbeera bw'etyo bamugamba okukuta olina okusasula obukadde mu za Uganda obuwera ddala 10. Basobola kusasulako obukadde 7 awo mu kkooti y'Olubaga e Mmengo era ne bagenda maaso n'okubeera nga bamuyimbula nga bagenda maaso n'okuba nga anoonya obulala obusatu okumalayo eri ebbanja. Kale Bajjo ate yazze kusaidya Maulana era binyo byageze maaso n'okubeera nga ayogera njagala weewulirireko byayogedde kulannama ate ne byageze maaso n'okubeera nga ayogera ku mukazi wa Maulana. Muyita mukazi wa Maulana lwa nsonga nti tebannayawukana officially nze nkirowoozaamu nti balinamu just butakkaanya bwe banakkaanya ekikwewunyisa okulaba nga omusajja ono wa akize ate n'eno agenze maaso n'okubeera nga ajiddira kamutere eddoboozi lino erya Bajjo ate osobola okuba nga naawe omwewulirirako Maulana yaita mu same situation nange je naitamu ku abampuliza ku BTFM kunashiglo abampuliza ku BTFM nga muli bakazi kuno mbadero ya wamu abakazi banga dene abakazi mbabereddo nina abaana abawala sagala kula muntu nga atulugunya omwana omuwala naye abakazi basusuza akamanyiro n'obuyaye batya omukazi ajje wakadima kubanga akola ku BTFM ngazi yagenda okumala emizimu byebyo abwe byonna omukazi ajja ku BTFM nga yagala kadima amukolera amalala agali makitabo mukolera ekitufu omukazi yagala kadima amuzimbire nyumba yali makitawe ne nyino muzimbira omukazi ayagala kadima amugulire motoka yali mwa bechikabo okuvuga omukazi ayagala kadima amuwesede ne kitawe zatakola ki zatamuwa ateba na Uganda mbabulira mulekerenga okuchamukira mu baserebu baserebu bayine ebizibu bingi expense yo muyimbi oba expense ya Maulana okubeerawo eba nene okusinga iyo kadima ndi buli mukazi wawulira ddoboozi lyeddungi ku BTFM akusubiramu bingi agamba ke meeting akadima ne muzalamu embuto ezisinga bategantege
Abakazi abatega baserebu embuto tebabatega anti babaagala babatega babala future. Twafuna ekizibu nti sexual ratio abakazi bangi okusinga abasajja. Kituufu. That's why nti love tekyaliwo. The real meaning of love is money. Bwabato ina sente teri. Kati mandi kana kukaka setali musajja atayagala kulabirira mwana we. Naye abasajja tulina abaana bangi. Bwe kusanga ngo ine mpisa embi nganzira kubali abampisa obulungi ngandabirira bali. Jeba kulabirira. Tosala ngati Maulana ina abaana abo nabonna. Oina abaana basatu. Ogezo muswaza maulire omusibye kati ofunye eki. Ndakanyaka nombe ya musibye yafunye eki. Nayo mukazi una agama. Akati bwagezo brando bukadde omusanvu bukadde 10. Bukadde 10 Bajjo bukadde 10. Bukadde 10 kwa mwaka. Mwaka kuja wezi na abula. Bote matema mkubana basatu omwezi. Mtuwa luchinana chinana. Yes, no, kubana basatu. Zili fair. Zili fair. Zili fair. Neka kati chesaya gade. Bas, bakazi kuroza nga basaja kubafu na muka pili. Na kuroza nti basilebu wa ino kula bilirama. Ganeo mkazi akula. Kati mkazi wa jimata solo kuta miyomu anao. Ya chisoboka. Ndiya bakazi bako za chinene. Okuleti la wana ba webizibu. Kati mwajimani tibondi wa mama wo. Neta ata weba mfuto la bilirama nabi. Na wana tu sora baga la kumutima. Zesura kuya mane kati mtu ala mukoti nga zikagiriza basajja ze mtu ala mukoti nga Bajjo ngena ningamba omulamuzi nasasudde ekirudu tayuli ya government nengo ato mwana ne mtu ala mupiero e nemugachi nsobola nsolo mugulu yanga kiloza akaunga meka na ye chobo chikola kulumya nyanda chikola kulumya mwana wo ndi abana basasudde ebikolobero bya banyabwe babwe jemufana jemulaka kadi matata asigala tata ekitufu zakona rentegedenti batata baba no vulanzi okusinga ne mama yeti ko mukaze mwana emyezi mwendade chigwa na mukuza kuzama na efe tubera mbulamu banga lyonna kibwa bo musajja bwaina buyitirivu buyitirivu okusinga mama chovola batufa mangu pressure banyinji kumetwe kati omusajja kanona tiyali musiru gamba ndi omusajja yanabango mutogwe nyumba kanona tiyali musiru kwati abakazi mukyuse mpisa abakazi mudayo kunonoza abajaja mwe mwata andikira muleme kubala bubaziti bwena yakala kadi maserebu njamufuna mchenjagala okimani ti love mukazi ajana akwagala nga yakubala muda business ya milioni 10. Ojwani kinesobia zisinga abakazi bakola. Bazikola kubanga batu ukiriza vigende. Otanimosura kubanga omukazi na ya kuchawi miaka kumie mabega. Ewe wagamba. Bache wani sanu bache wani. Ojwani abakazi bate gabutezi baha naba nongacha kubonya abonye za kuba sajia. Ndobe suya hawe. Abakazi abasinga tebagala kuzala kata na bazala baana baweka babagala kumutima. Kakati saka ya Maulana njiga mwechi ndu chimu. Tinobo wafunyeje mituwalo china. Ano manyote ba Maulana wadage na kugaga walo umako gujagulilaba naba apartment. Singo kumengkwa na gara na ye. Neka kati koti ya muyambi Maulana asoro abana unobota bateka mchiramo yanyizo kutuka kwecho kati kubino byansi buloti ya omusajja omwana we bingi byomufiriza maso ufiriza mwana ufiriza omwana we bintu bingi manyaba kazi mama intu bajande baugana maulire kati wali wabanda bataswala ngafe babajjo agu tuswala embera zechi hizo natuzukola ki kuna shuguru atulaga tuswala kwa koti nengambo mulamuzi government nji wadde omusolo mungi omwana we mulabirire kati bonsiba nga bonsiba omwana uya babo bonsiba omwana unafuna school fees ye kankubuze akati bonsiba omwana unafuna kankubuze Bajjo omwana uli omulabirira go bagamba olabirire mwana ki wana shiguro sidanga mumuuliza idwachi anti sidanga anti wangamba musayi wato wachi watu omulabirira abasomesa bankubidde kubangambia ina sino jasura jamuwerera ngenda genda ye nsanji jamuwerera bangambye ali nsanji ali nsanji asoma kasi kirunja asoma bangambye school fees njezi wangayo nenzu wasu mwesuzu wa nina sizu wa wachikachi kubanga busungu kati wacho msanjo bambu tuza kwa hecho okutoko kwe sige sume nukusiba kwa hete bawa kusiba kubavayo ni bakuwa anika buwanis kakati zemana ka sivika kakati zemana kwa mwano inabaka kafujinti wangi nzo kusiba ino kuita mproses alekati wama zendi musibu muko wacho mweli langa si uo kakati nse ninaba mureka wa mpeda si nze mbazela umanyo kati ugena mweli langa mure ugena mweli langa mure kwa mweli muka zomolo kaya kadima kuyamba tachita gezanti nyamba msayi wange kwa katika angkubule naso seku zaiba mulekwa kusumilu ngada wange tibada wange bachari waka benzali naso seba mulekwa naso seba mulekwa wange nisei naba ana vange dinobu funa njizi wabunji kadima ya chitufu nso kama mulekwa baibuli egamba jensi nzati na mwandu ne mulekwa akwata kumutima guwaka tonda tikadima ngo yaka lebi tuwe bitambule bulunji munso soka unokuleko umwana unosoka no yamboli na mwandu nani hapo nzebe nsoka kakati we umwano kumuwelida sigena muwelida nti nze muzara ngena muwe nanti yeta ina musango mu busiru bwa nyina nyina yinzo kuba muhumba lenga uwo basi uwo simanyi kwa simukola nga DNA kakati lwachi lwacho useka kati kandi bwe buzikola kati katugomana goto kwa langa DNA omwe kakasa otyato lwachi ene kasa we taba mazina ndiyo choka kuli we taba mazina kuli ye taba mazina asa ekikuru kwe taba mazina bade nga atu kuzije kumulama kadima atu wote wongunza na utandikuwa kumusiru walirako ambo vya Bajjo tuja kuwe ranga tukwe yongeza biche bina bigenda maso nokubera nga bivayo na dalo kusinga dala mu entertainment industry
ya Uganda kosa nago amawulire agafe joli nobabwirwe gwanga agajja kubera nga gakutuukako atomanyi chi ekikwata kunyaffe Uganda nze sega wa Murishidi.